Omulamuzi wa kooti ya Buganda Road alagide abakulu abatwala makomera okupresentinga medical report ku bulamu bwa political activist Kakwenza. Oluvannyuma lwa lawyer we Aaron okuvainagamba nti Kakwenza bamutocharinga era esawa zino embeera gy'alimu ali mu critical condition yeetaaga obujanjabi obw'enjawulo era yesonga lwaki omulamuzi yalagidde abakulu abatwala makomera okola medical report mu bwangu ddala. The Buzz UG byonna tubikuletedde naye tukugamba nti subscribinga onyigene ku kadeka notification. Osobolo kwa ngofuna updates zona mu entertainment, current events na sports. Mwena amazo kusubscribe nga mwebale nyo. Mwena waganda bafe abacha aliku The Buzz UGA mbitundi bie guanga vienja ulje musinzira. Okutugo belela mwebale nyo. Mkubanga mchie kumide kumukutu na fayetulio kulaba ntuba tuzako updates kusonga ezenja ulo. Kakwenza oluvanyuma lw'okwatibwa kwe ngabo mchimanyi nti ya kwatibwa era enaku z'omwezi 11. Baso bulukubanga bamuleta mkoti na yete bakiriza wade family member we oba lawyer we okubera wo. Era omusango gwe bamucharginga omusango gwo kutawanya omukulembeze w'eggwanga ne First Son, okutawanya emirembe gya First Son n'omukulembeze w'eggwanga gwe musango gwe bamuteekako. Wabula lawyer we ne ba family member be bavaye ne batandika okwemulugunya ne bagamba nti omusajja ono yeetaaga obujanjabi obw'enjawulo olw'ensonga nti abasajja bamutocharinga ali mu mbeera mbi. Era yesonga lwaki omulamuzi wa kooti ya ku Buganda Road Douglas Singiza yalagidde abakulu abatwala makomera okukola medical report basobole kubanga baji presentinga omusango bana bazemo kuwulira ku musango gwa Kakwenza ba presentinge medical report yenu. Omulamuzi yagambye nti esawa zino yalagidde abakulu abatwala makomera bakole medical report ku bulamu bwa Kakwenza engeri gye buyimiriddemu, then bwe banaabazeemu okuwulira ku musango gwe ba presentinge medical report yeyo eraga engeri obulamu bw'omusajja ono gye buyimiriddemu olw'ensonga nti famire ye ne lawyer bagamba nti omusajja ono yeetaaga obujanjabi obw'enjawulo era bamutocharinga. Yesonga lwaki baalemeddeko ne basaba kooti esabe bana bakulu omusajja ono asobole kuba ng'afuna obujanjabi. So kooti ye yalagidde tetumanyi oba era kinaakolebwa nga bwemukimanyi nti kooti ezeeragira. Mujjukira bulungi omulamuzi wa kooti saidi za waliri emachi ndi yalagira emirundi ebiri na gama nti polisi ekole ekisoboka Kakwenza bamuteba mrelezi inge na yete techasobolo kolebwa. So ezawa zine chiriwo umulamuzi wa kooti ya ku Buganda Road yalagida bakulu banu bakole medical report era basobolo kubanga baji presentinga kulunaku lubana damo kuulira kumusangu kwa Kakwenza political activist. So embeera yo bwete bwekyali tetumanyi oba kinaakolebwa. Ebize bibeerawo ku bantu ab'enjawulo abazze bakwatibwa muze mu biraba, embeera ya Segirinya ekyali nzibu ddala. Kooti eragira yakalagira efunda eziwerako nga musanvu ng'egamba abakulu abatwala makomera balabe nti bakola ekisoboka omusajja ono asobole okubanga afuna obujanjabi. Naye esawa zino amawulire gali ku ground galaga nti Segirinya Muhammad naye akyali mu mbeera mbi. So kooti ne bwebaye neeragira nti kino kikolebwe oluusi tekikolebwa. So yesonga lwaki abantu abasinga ne kooti batandise okugijjamu obwesigwa. Abantu abasinga tebakyagalana kwekubira nduulu mu kooti, tebakyagala kugenda mu kooti. Agamba nti newe tunagenda mu kooti ejja kulagira era tekijja kukolebwa. So esawa zino ekiriwo kooti eragidde tetumanyi oba okuddamu okuwulira ku musango bano banaasobola okupresentinga medical report eraga engeri obulamu bwa political activist Kakwenza engeri gye buyimiriddemu oba mulamu oba kituufu ddala yeetaaga obujanjabi obw'enjawulo.